The Journal of Uganda filimu yazanyiddwa ku bafuzi ba Uganda ab'enjawulo n'engeri gye bazibafuga mu eggwanga lino okuviira ddala myaka gy'enkaaga. Obufuzi obwaliwo mu kusooka NRM katenda ajja mu buyinza nga tuyigiriza nga tulaga n'abantu. NRM okuva lwe yajja mu buyinza biki ebirungi byekoledde abantu. Filimu eno ezanyiddwa abazannyi abeegattira mu kibiina kyatoleraneko gurupu n'ekigendererwa eky'okusomesa bannayuganda emigaso gy'okulonda abakulembeze abatuufu. Omuntu ayinza okugeraageranya n'agamba nti emabega kyali bwe kiti katuli bwe tuti n'olw'ensonga eyo nyina okugenda n'omugendo. Joseph Muhumuza omu ku bali mu firimu eno agamba nti firimu erimu ebyokuyiga bingi eri abafuzi ba Uganda ab'enjawulo n'akubiriza abantu okugira ababeeko kye bayiga. Kati ne tusalawo tukole firimu eno tujjukize abantu gye twava wa bwe tuli na wa gye tulaga. Ebirungi Museveni byakoledde wano akoze security abantu batambula nga bwe baagala, emirembe weegiri mu ggwanga, enguudo azikoze, amasannyalaze gali bulungi. Katulaga nti alina achievement gy'akoze eki. Kwasazeewo nti omuntu gy'anaakoma okulaga firimu eno emirundi emingi the SMS z'anaaba ng'asindika ku ssimu eno eyabukedde. Okwetaba mu kazannyo kano oweereza message ku 8338 ku Bukedde TV era nga n'asinga wakuweebwa 5,000 owookubiri 3 ate owookusatu abookewo n'10,000. Oluvannyuma batambudde emifo eby'enjawulo nateete nga bagenda bagabira abantu firimu ku bwere era nga bantu bangi bajayaanidde. Ab'ekitongole kya Rural Electrification Agency basibye munisipaali y'e Mukono nga bakola ku nsonga z'amasannyalaze agabasuubizi ba President Museveni. Ekibinja kino kikulembeddwamu Captain Fred Mbiru nga ali wamu ne RDC w'e Mukono Major David Matovu, ssaako n'abamasannyalaze obwedda bakola obutaweera okulaba ng'ebyalo okuli Nnyenje, Buddugala, Ntawo n'ebirala bafuna amasannyalaze. Amasannyalaze gatuuse naye ate mu ggwanga tulumbiddwa. Sizimanyi oba bakifudde nga bizinesi oba babbi okweyagaliza. Ekimu ku byo kwe kubba waya z'amasannyalaze ezo. Wano tugaleese era tugenda kuvaawo kati obuvunaanyizibwa gammwe. Tunakisunga Mukono North ya hiya. Tugenda okwebaza gavumenti olwa kino, mutuleko mu ngalo. Oluvannyuma bataddeko amasannyalaze era ng'ettaala ebadde ku muteeyase. Julius Kafuluma ne Dennis Kambugu yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.